Efujo lino libadde ku kyalo lwa Dabi ematugga mu ggombolola ye Gombe mu district ye Wakiso Ssemaka Samuel Kyomukama eyava waka emyaka 10 egiyise bw'akomyewo n'atandika okukoona ennyumba mwe yaleka mukyala wa Anastasia Namaganda n'abaana ng'agamba yazitunda. Kiseka zene bakanyama era nga batuukidde mu kkoona mayumba gano nga kw'otadde n'okuwangula mwenzigi babadde bakyagenda mu maaso poliisi ye Matugga w'etuukidde ne bakwatibwa nga bamu bwe balabye poliisi emisinde egyo egibeeyimiridde. Wetutuukidde mu kifo kino nga poliisi ekutteko basatu okuli bannamaganda Kiseka, Kanyama Ibrahim Mpaji ne Isma Nyanze era olw'abatuuze ababadde batamye nga baagala okubamisa omuso poliisi ebaddusizza okwewala okubatuusaako obulabe. Namaganda ategeezezza nga bba Kiseka bwe yava awaka nga tewali amugobye oluvannyuma lw'okumunenyaako nga tatuukiriza buvunaanyizibwa nga buli kimu eky'awaka ye yali akikola ng'omukyala. Nagenda ate yali akola ky'awaka, yali talina ky'akola. Tagula mmere, tawelera bana, takola atya. Oyo obeera naye ng'omwagazaki. Ye naayitawo n'akola ki? Mwagira n'esigala n'abaana. Kati aveeyo gye yalaga ayite eri ajja atutunda n'abaana. Agaseko nti Bakiseka tayise mateeka okujja kukoona ennyumba era twe baagenda ku poliisi Matugga OC Thomas Alepa yamugamba nti singa ayagala okukoona ennyumba ayina okuyita mateeka ekintu ky'atakoze. Wali wenwanira w'abaana. We yandaga bwe yali andeeta yangamba wano wewawo naki n'abaana bo kati ate saawa zino ayita eri baagabana ng'ekika okitegedde yawo n'afuna awawe naga awo abaana bange wa mukyala wange n'abaana be. Namaganda sibe ekikwatako okumuyamba kuba omusajja ayagala kumugoba nga talina kyamuwadde. Omusajja emyaka gye mmaze naye n'abaana be muzaddemu abaana bana Osi wano yamuganti data koti ogendo sabe koti order tajirese tekuli werosi tekuli wa police twagala tubera abantu waffe bazimbe nyumba za fenga ebaziponye baziddemu era neche tusabe ekirala but tata abiteke mu biwandiko agambe nti nyumba zenyini nyine zijje manyaga ngenzi tadde manyaga abana nababe abebali tetubasudde. Abdu Karim walugeme mtabani wa Kiseka omukolo nga naye abaddeko kubamenya ategeeza nti kitabu akona nyumba ze ngetaka lino lyamuwebwa benganda ze wabaddamenya wa family. Ile ekintu kibamenye batula ne family, bibakanya ne batunda. Buli muntu tata nafuna ko mugabo ne bali nawe bafuna mugabo gwabwe. Kati tata yena akwata omugabo gwe. Nagenda nagulira koyo mukazi mama nakayinga. Kakati byatuse namenye ekintu kino kwa somu sajja yabawa yagulawo basobola okukola ki okumuwa balansi wabwe. Abakwate batwalidwa ku poliisi ye Matugga ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Waswa Baker Sentongo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.